Yes mukasi akantwolekede kyatweseewo olwaleero tugenda kwolekera pulogulaamu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano Opushifa Nakawombe. Njagala wekanye bana yefe kale bana tofukamira nejjajja Semanda tofukamira gyebaleko kale mwana wange kati ate ofukamirira omwana alo munange lwasanyo linje omanyi wafuuka mama oli mama wange watujja wala ne Semanda. Amina ekyo kiŋŋamba buli wenzijja watujja wala ofumba bana ofumbye eki ofumba ki njagala laba mama kinjo kye ayo mwana wange akanyama omulabye sebali kutukosa akanyama okalabye okalabye akanyama ka boyiro ke kanyiriro ndise wa boda ngamba twalira muzeyi ki jajja Semanda akanyama kati ndi kutokosa nfuneko nga katono ogwo yakawunga akawunga amaddenzize nako tofuna genda ite jaso obuwunga nange tutuukira nanti naye mukunyumu ne banne gino mikono gino kikolerera nze nenfanana siku yocha binati ne bino mba nyino bikola sagala iyo nyino okujja nga nfumbira omusajja toyagala wadde kankoonako sagala kakukoonako nadde yanange ba oba ofiiriza nze naye nga muli mutyeno nange tusanze okulaba nyumbi kanzije nkukyekingeko webale kujja mama buli wempita okulinaana gy'oli mba nyino kyama nkubuuzeeko kisooka abantu bakusiima waliyo mikwano gy'abakunyumirwa babeera awo buli budde nga bakubuuza jjajja Semanda ali ati nange kennyini mba nkumiisinga njagala tusanze okulaba mba nkumiisinga ngambye mwana wange wobuwala bwe ngambye ekisiibo kino nga tekinnaggwa tuleetere ku kawunga kanzije nkusitulireko banange bantu muzalenga muzaale banange atokwata banange ani aja nyambe banange banange jase banange ndaba kuki banange genda olete jasa muguliddeyo kabutto banange okoze ne bina tusoke tusabe tusabe tufukamire tusabe buli kimu kyo yonna tutambulira ku Katonda kituufu tusabe tusabe bana bange bino byonna Katonda yabikola era tusabe naye bannaye omukka onoosobola kufukamira omukka oba tutuule wali jangu tutuule wano kafo kaffe effumbiro linnemye Some places are simply where you stay, but some places are where you truly arrive. A space designed for comfort, where every detail welcomes you. A place where style meets warmth, and every moment feels effortless. The perfect journey is not only about where you go, it's about where you stay. Welcome to comfort, welcome to elegance, welcome to Bunga Comfy Homes. Now proudly listed on Airbnb, ready to welcome guests from around the world. For reservations and inquiries, contact us on +256 772 461 976 or +256 701 260 881 or +16 175
952 751. Bunga Comfy Homes. Your home away from home. Book your stay today. Bino byonna tubisabira. Kati tusabe. Kituufu njagala nnyo okusaba. Nagambye awe nabazizaayo kasente. Ai Mukama Katonda mutonzi w'eggulu n'ensi yatonda eggulu etaliko mpaji. Mukama tewali akwengana, tewali akusinga, tewali akufaanana Mukama. Tukutya, tukuwa kitiibwa ai Yesu w'ekisa Mukama. Nsabirira baana bange bano Mukama. Batambulira mu bubenje, batambulira mu kiduka, naye Mukama bakulembere. Bakulembere batambule bulungi. Omulabe sitaani saagala ab'ekikeko. Byonna makubo ge batambuliramu Mukama yerula. Yerula makubo gaabwe batambule bulungi, oyongere kubagabirira bafune sente nga bigere bya gongolo, kubanga bino byonna singa sigwe Mukama tekyandisobose. Naye Mukama bino byonna gw'obikoze, ekitiibwa n'ettendo kidire gwe mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Banange tusanze okubalaba. Kale kannenyige banange oli wano. Semanda agenze ku ssomero. Muleka asome bwe gye tumwagala ku ssomero. Naye basomesa ku ssomero. Bagamba baagala kulaba mama wa Semanda. Semanda ye number 1 ku ssomero kusasula sente. Owaffe. Nekwolwo baasanyuka. Baasanyuka basomesa ne bajja wano waka. Ne bagamba banange mama wa Semanda ono akolawa. Ne ngamba mu nsi za bweru. Nenga bakola mu nsi za bweru. Ne banange. Mbadde ndaba guno munnyo. Kale Jona sabye busabi munyu. Jona sabye busabi nga munyu gumpende. Kati naawe b'osaba ojja kukwatayo naawe kano kabawe. Kimeme obanga yeterekeddeyo banange. Nti banange. Nawe obanga atereseeyo otegeera. Kimeme gabagaba. Enage janga banange. Kasukaali. Ai Mukama tukusinza tukugulumiza. Weyongere kugabirira baana bano Mukama weyongere banange Mukama tukusinza tukugulumiza Mukama sirina byenjogera ku baana bano banange kuzaala Abaganda bayimba nyimba sibana wonyambako simanyi Luganda bulungi bukuzaala kukola ki kujagana nkwata tinjagana ngazaala kuza essanyu ly'omwana linzita njagala ngazaala kuza sanyu ly'omwana lunzita bana ng'onjagala n'okukaaba lw'amasanyu mangi. Kati nenkudesigninga. Banange. Nenkuleetera design. Banange. Nenkuleetera ku bu design. Abange nyingire mu nju njijemu bizina bino. Ogende weegezeemu. Okalabye. Bane kano kagenda kunyumira. Njijemu bizina bino. N'ekitambaala kwata. Sikajjemu ndabika nva maka. Wow. Soke mulabe banna. Daba akanyiriro. Leero luno obasse. Obasse. Lengera. Tambula ndabe. Oba yeggwe gwenna just oyimba ani mukama wa kusasula. Naye ati kagoye kano. Ojja kuleetirako kagato kano. Wabula akagato. Ntambula. Kandabe just ayambala size mmeka. Akakondo kasobola. Ate lwaki? Guno mulembe gwa kwefedia mwana wange. Bwolaba nyambadde kakondo. Yes, omanyi nti yambala nange. Ayambala 41. Nawe just. Oyambala size ki? Nze simanyi. 41 nene naawe akakagere. Ono ali 38, 39. Wow. Hai. Babuuza ng'oyingidde mu nju. Bizinensi ya Semanda wabaawo lwekola. Mwana oli Semanda banaye mwana oli namutya. Bizinensi ye tabeesiga nayo mujjajja. Agambe mwana oli banange era mafuta mwe gali. Kati labayo. Bw'omala n'obambalira kano.
oddayo kukyusa. Nange leero nkuleetedde naye kano kakiwala okalaba. Ate nange ndi muwala kati. Ndi mukadde. Kalina n'akasipi. Ndi muwala, ndi mukadde. Genda okamba. Mama, nakerekejje. Ndi muwala, laba bina. Waawa. Semana tabesigana business. Kikulu nyambala nkankana lwasanyu. Tabesiga ebagirya ku Christmas kati waba agenda ku ssomero. Genda nkale nengereri. Naye nze nateredde nze bwe manzi jambyala ebyobuyonjo mbizze ebbali. Kasita tooza. Ako kaganye? Ndi kwetereza kagana katya. Ode. Plan di mukozi wenoonyereza akakeeka akanyirira. Walawa. Wow. Nama mubuzeemu akaleega. Ako mubuzeemu akaleega. Banange ninganga ava bweru. Kasitona akateekamu. Yakiwedde. Ninganga ava bweru banange. Kati genda nyambaliremu ne kano. Ojja kutya. Leero nkuleetedde surprise. Banange. Semanda ajja kwekoona. Ajja kudda nga takyakutegeka. Naye ate semanda ngeri we mwagala ennyo. Kati labayo genda otwambalire ako kati. Ono jjajja banange. Oluddako kati kyeka nkuleetereyo akaleega. Omala banange. Kaleegayo teri. Obukoowu naye nga naye abatulaba. Mwebale kutulaba Hypex Studios bali Busabala Road najja Nankumi nga Cobbins Motel. Enamba ziri ku screen awo bolaba. Bakuwa ebifaananyi eby'omulembe. Bekwate gwalina emikolo gyonna gy'oteekateeka. Leero tuyitiddeko wajjajja Semanda bambi our friend. Tumuleetera kamere munnange. Era omuntu bannange abeera eyo. Obaamu na mitwalo 5 zisobola osanyusa omuntu. Bino ebiri wano. Batugattako n'engoye. Bwe tuteekako n'engoye. Si mitwalo nga 8. Mitwalo nga 8 bannange ng'owa omuntu essanyu ng'omwambaza. Ziri engoye mmeka yakambala lwa 3. Engoye 4. Package mugiwulire engoye 4. Engoye 4 n'emmere sukaali. Abange agulumizibwe mukama. Wandaba mutya. Kino nga kinyiridde. Ataddemu akaleega. Sitaddemu. Tataddeemu. Wandaba mutya banange. Kwatiraeko oyo. Wow. Onyumye kasitona akateeka. Nga nkyali muwala. Nga wenyimirira bwenti. Abalenzi bayiika buyiisi. Okakasa. Ne kati basobola. Ate kati omaze kundizayininga linda kenagenda mu luli wali ompaana mu sabbuuni. Naye banange webale kunteeka ku mutindo mwana wange banange. Unyiriro guno gwonna gugwo. Nywa busera no. Kaliwa kali akantu kange bweka. Wekali kaka. Nywa busera. Onywa kasera Sigenda mu nimiro nga sinywedde kasera. Okakasa. Okeera n'olya ka Flasika wangulira weeri. Nze nteekereza kasente era bw'oleeta ngula. Sigenda mu nimiro nga sinywedde. Soko oyambale ne kano. Banange. Njagala okyuse ng'ojjamu kano oteekamu kali. Kati ako kalinga kano. Kati kano bwe kannyumira ne ŋŋamba naye bakakuweeko mu kkala endala. Naye tufaanaganya. Nkugulireko sifa. Oba lw'onojja okundaba jangu n'ebizigo byafako mbeere nga ggwe kano nyongereko. Teyagenda naye ngaze mu mubiri gwange mukakayavu kati. Sibikozesangako. Nze. Kino ekizigo kigenda ku. Bane muzalenga.
Katigenda twambalire ne kano. Mbadde nkuga kano kafaanana n'akange naye bukyusa kala. Bwe kannyumira ne nga naawe kajja kunyumira. Nange kajja kunnyumira. Yes. Manyi naye ng'abatulaba mwebale kubaako bannange muli mutya mbadde nkyabagamba. Onoonyaayo just emitwalo gyo 8 ku kakadde. Okitegeera? Gwomanyi ebirabo ebyakakadde. Ebirabo ebyakakadde omuntu afuna kamere, omuntu n'afuna kagoye, naye mwe mbeera awo mbuninda we ziriwera. Jasinga otwotundi bubi. Sibe lumu ku kamera n'ensumagirira okwo. Show z'okufumba. Show za spend a day with Opshifa zentero sumagiriraho. Nenkuba otulo naye nga bagesti bali awo bannange. Amma yali yashamu. Ate wenna agenda Kampala tebagambe nti ate sifa avaawa. Musooke mulabe ddala. Very smart. Mulaba otya? Wow. Mulaba otya? Kalinga kana kange. Nange eno ntuumu weeri. Kumala. Katokyajagazaaki. Kwata wano. Katuyimirire mu buteeteeyi bwaffe. Obulaba we bufaanagana. Yasi jangu onsibeeko mapeesa. Takufaako. Tanfaako. Sifa naye tereza maama. Bannange mwebale kujja. Obulaba we bufaanagana obuteeteeyi bwaffe. Nalo. Bwe kannyumira ne nga kano kajja nnyumira njajja Ssemanda. Bannange weebale nnyo, bannange weebale. Kale. Bannange sanyu linzita. Oli smart. Wenna oli kitobooti. Wenna oli booti. Kibebi. Kamala Teresa. Jajja Ssemanda ayagala zihaga. Byesanyu lye livaamu haga. Gyasimbwa akuleetera legging buli kyemufa nyambala. Buli kyemufa nyambala. Ate kano akapale nga kaalimu. Ako yayambale. Kubanga kazibu okuyingira lawe kamukutta amagulu. Ampe nyambale. Kyeko osala kasale n'ejjirita okufuluma. Era baba mpadde nenteekako nensooka nteekaako nenteeka akantu kange kano. Baba ngira bwe nti. Ejjini ayagala giteera muno ate nga peti. Ayagala okambalirewo oteekeko t-shirt. Ate ekiro baba njagadde nange nga mmaze kunaaba nsobola gisala. Kati wano. Ani anvunana? Ndi wange. Kati wamma kati ebintu bya jjaasi ogambe naye ebintu bye. Nina ebintu bya jjaasi. Era mmwe kale. Era mmwe kale. Bambi omukozeeko naye omusajja yakyagaanye. Omusajja ajja kujja. Ng'omulabiridde. Erindira n'omwaka. Omusana gwokya bambi kati. Keekaako olubugo. Kalubugo tekaliyo. Nagenda paka kati kano bakambala batya? Kano lwakubanga tekalimu kano kaggwa wano we kati. Soka olage eri. Kabika wa. Kano kabika. Kambala n'okukambala. Abaana bano nze nabagamba njabasomesa. Lwaki toyambaza jjaasi? Jjaasi situka. Situka mangu. Situka nayo nkuyigirize. Eba nange wakula atya mufana mwe. Tekaliiko kasiba. Neggwera bayo obuntu obudde buleeta zeyo njambala nga nekiresi. Kano kakama naawe. Era esaana kuba nekiresi. Neda naawe. Olaba otya. Mbweyambala nayo kabika wano. Kabika wano sembere eno. Terera nawe nejasi nawe akula atya. Kati nabuli naye ng'osaako. Bennageze muzise. Nebaddayo kazigese kati. Nakali oba weekali banakoosaako. Naye singa kabugo kali weekali. Tebali bateekawa wano. Nze mbabuulire okutwaliza wamu akabugo twakawonye. Tekaliyo. Kakabule. Lwaki? Kati bunaani abutunga. Negweregera. Olwo nga toli mu ngoye oli bwotya. Toli mu ngoye nga oba ateera ku ngoye. Naawe ojogula afupeti.
nange nakugamba buno oba sifaali kubikola sibitegeera ebiriwa nja kwambala muyiyo uniform kanyimukama amatemu omulembe afupeti bobo oyambadde afupeti noteeka buntu bwobuno n'abayigiriza era sidda mabega n'abayigiriza kati ovaayo bootyo bw'ate gobyambalidde tabisiimye ate tabisiima batya bannange mwena ku buliri mwagala mufaanagane musajja ali naye gwe boba otaddeko ebyo bintu noteekako afupetiyo sambere eno wakugirira ak'olubugo ate kabeera oloza lubugo bateeka lunene bateekako katono epikira buli budda mbuuzi oba ali singo okalabye tekabise bulungi tekakubise bulungi naye singa obadde singa obadde oli mwafu peti nga muli munju mu kisenge kyammwe eigwe tasobola nakuwuuna muwala mulala ng'abiseeko kano kano ke kamuleeta kano ate bemutuuka nebaana bano mukama kyaleesa katiiti naye akakonkola mpya kano konkola mpya jasi ate nawe ojubisiza bulala n'ogerirayo bwati entambula gye yagamba ng'oli akatiiti kokalaga ng'alina afupeti ng'oli mu kisenge kati erudde musikaati ate manterako okyafupeti bwenti okola bukozi wende ajase mabega olabeyo kati baba kankubulire oba mwerabidde baba nga akomyewo baba akomye mukulu omaze omuwa mmere ali eri ali kulya otaddeko afupetiyo nga akaani k'omwana ono keyangulira akanga ka white otaddeko afupetiyo ate n'oteekako kibutiiti obwo tobuza oyambala buli obwa pink baba ayagadde ateekeko bwonna kati baba ali kulya wali wulira jasi wuliriza ate endege zaki ebyo bintu ebyo bya buliri endege za buliri ebyo bya ndege sibimanyi endege ate nga muli mu kisenge endege anti ozikuba n'awulira jasi naye bogo mugenda kubulira okuba endege anti eŋŋamba awulire eri amakama sirika wano sirika kankulage atunulewo mangu entambulayo wano ng'ali eri ali kulya n'omukyusiza bbini eryo n'okola wenti naye nga ebintu ebirabika nganti oli kutambula akyusa ati ne bwati nga n'endege bwe zenyi tewali bya ndege banange teri ndege teri bya ndege kati nga walisa wulira bwalaba kabina nabino nga Samusoni eri agamba mmere egwayo ddi tuddeewa Samusoni ate Samusoni nga tuyatula namwe ebyokabaka ne baana bano mbayigiriza bulijjo temulina senga wamwe yenze senga kati Samusoni ate tuyatule tomanyi naawe ate ne Samusoni mba mwamuyise laba ono tuyatule togera bwogezi kali naawe omanyi akono nadde gwe bw'oli bw'ofunye wuwo era ng'oyambadde afupeti eri ng'oli kutambula n'akulaba wano entuumu eno mabega nga kapapala bupapazi bwene agamba ya nateeba mwana muwala akabina kagenda kapapala ate wali buzibu ate nekyesitegedde kati ate olina omusajja waate nga mwayise Samusoni oli kali kanto omwana mukulu oli mwana muto sagala wulira ebintu mukulu oli mwana akyali mwana muto twogera mpola oli ali ku kamera abaana yayagala kuyiga naye balina basenga baabwe abasajja balina basenga baabwe senga musajja naye gyali
nga senga omusajja era ng'amuyigiriza. Mwete mumanyi bintu mwe. Nze mmeze envi ku mutwe tumanyi bintu ku nsi. Naye Jasi okyali Nambote. Anti laba. Jasi okyali Nambote. Oli monksi. Tomanyi bintu bya ku nsi naye nja kutendeka. Anti ntendeka naye kati. Ndaba byontendeka onzitira buttizi. Lwaki? Ngende nga bye bintu mbibisse. Kubika batya kati bobo oli mwafu peti obo obisentya wano tebirabika wano tebirabika nawe Jasi wawunga wawunga Jasi na jini bobo otadde wano ntuumu eno tebagiraba balaba ntuumu gwe lwaki oli mukyala lwaki yayimba kati waba asookera laba eno ku ntuumu zeni kankatunuza nedda ebyo bibiika wano katulabe ng'okatunuzeero wama binyuma sifa binyuma kyuka eri batubuulire oba binyuma ng'okatunuzeeyo olabye oti tebinyuma ebyo bibeera wano katto kaki kabakyala muwe yayambalemu akulaga olabire ku ye kuba bwe biba kuggwe oba toyagala nze nkatwale lw'oligenda kudda wano bwe sikufunira ekitaawo gwe noddaawo kano n'okambala nenkambala nga tuli wali mu kisenge ate lw'olijja nga nkambadde nga nfunye mwana munange ndiyambala afupeti kati n'okateekako otya tulage kuba ono Jasi nange Jasi tamanyi ambuza bubuza naye akatonga amanyi kati agambye obunaakambala nga kufunira kitaawo teeka wano nga afupeti enaliwa afupeti eno ng'eri wali lwakubanga kiwato kino kyena kiwato wapimye kya Jasi yapimye kyange mukadde kantuuka kale beera katuukanze nsanyusa okulaba ssebo kulikayo ebale taata ndi kumusanyukira nonyingiza muyingiza mu nyumba tuyingira mu nju ate nga mutuuza bwendi olumala kutuula nedda kambuuze nga yakava waati ku mulimu gwoba omanye essaawa zagenda okudda panange tomanyi saawa yabaloba baakomawo ku mirimu oba akomawo saawa meka era olina okusanyuka obeerawo ng'olirudde buli akakola talina ekidduka bw'owulira ng'akonkona nga weetema sipeeya nga era saawa yasanze oli ku buliri baba akomye onnya omugulire era bwoba oguddewo era oggulawo ng'oli oli mwafu peti ogulawo nga zze n'abagenyi ng'okayina bwoba olabye ng'alina abagenyi ng'odduka mu nju ng'oteekako ki leesu nga bakulabye edda nedda naawe esifa nga tebannaba bannange saa 6 gw'ekiro olusi saawa 4 abajja n'abagenyi wammwe we mukola omusajja mufumbo ye anaayingira mu kisenge kyammwe akoma wano mu ddiiro anti kyeŋŋamba nze nontunuulidde kano oyogera mbadde manyi nti nno oyina kambalira mu kisenge si mu ddiiro kino teeka kati bwaba nga omanyi nti ofunye mwana muno teeka teva mu kiwato kitegeeza otolina ate bikumenya bigenda kumenya tebimenya naye nze nfunda nakali akasooka kano kitegeeza twagala nze wamma nkasiimye nga tekali kunze baba tayagala gwe oba naawe nkwambaze akalubugo tekalabika olaba sifa olaba olowooza lubugo lubeera lunene kali bali Jasti bateeka buteesi kati nga kano ke batadde ne batungirako buwangwa bintu by'Abaganda buwangwa nabyo bubaayo mu byobuliri ate lwaki kubeerako ddagala olusi talina apatayiti sooka oleke bateekako eddagala lyavaayo tomanyi kati kano olwedde baalitadde mudda wano mulimu olwedde eddagala lya apatayiti kati bwe nyambala siifuna apatayiti ofuna naye si kati apatayiti ofuna nga muli ku buliri nawe siibukutule nga ndi big mafati
oba kasigale wano wa yine ne bana bano naye Mukama Katonda omulungi. olaba ebyo bintu byakubuliri butiiti temuli baganda naye ogambye mbuno kalimu appetite. anti kano bw'oba oyambadde bakazi bonna bambala olekamwe bw'oba tolina musajja bw'oba nga talina appetite bw'akwata ku bintu bino ng'akuttewa ku katiiti oba ku mubiri bw'aba ayitiriisiza mukono bw'ati n'alaba bintu bino n'akwatako omanyi balina obutooki bwabwe butonotono agenda kumulisa ng'ani gwaddako omulise naye banange sifaana wolimba nze ng'oleta tooki omulisa ng'amulisa omubbi nga bwoga akatulengere katooki n'okakuba bwe tosobola genda ku buliri ne balo ne mubeerako ne tooki yammwe anoonya ki kyatalaba kozi nga mulina masanyalaze mu nyumba bwe mukozesa ettooki anti ffe tuli mu kyalo abamu anti abo abataasoma ngaffe abedda abataasoma naye baana balere balabufu ate gwe olaba omanyi ttooki omulaba kati nemmala ate bwe mmala okukambala nenyambala nekali kapetiko wandeeta nakambalamu nga kakoma wano nenkambala kati olwo ate ebbeere teriba mu kaleega ebbeere teriba mu kaleega tufudde kati ate labayo jajja Semanda kati ate bwe nyambala kapeti n'abyeko bulungi ne kano kati nga yakayingira onyumye labayo kakunyumidde ojubisaki mu butuufu kakunyumidde sikujubisa Semanda kati nga ngenda mujjulira olaba kakunyumidde ate ono atwale akuwe sente labayo nga muleetera okumujjulira bannange ayinza okugamba mpe emmere osirikire muli ebinnyo tasobola banange tasobola gwe lwaki bakugamba nti babanga mugenda abatagambe nti lwaki afupeti zino babiri ate malaya ki malaya ki ng'omugandi malaya kuggwe muli mu nju yammwe aliwo agenda kubasoma akatiiti kajjaasi jaasi akaganye enkozi ekifuba nange that is ogwo nagwo mulimu ogw'obufumbo mulimu full time job mulimu naye jaasi yeta njagala kali ke wasooka okumpa buli bw'oyagala weebuli kali kokka jaasi ogambye kantuuse ne kakoonera ddala wayagala atwala ako kubanga obadde oyagala kagundi nkazeeyo abantu bakalabye bagenda kopa design ya jajja Semanda ate nali kano kati ekiteeza abakaagadde omanyi jaasi abantu bayinza okukasaba eno design tukatwaliraani e Kampala ku balabi baffe tukawaani ob'eddundu oba ku abo abatulaba nassaazi tekamutuuka nassaazi naswaga mama munene mukunze olaba ne luli yambuuza ki ekisalawo iti mpozi nga jajja Semanda amukolerayo akakola ki kano tukawaddaani bale mu comment section tubaleetera akatiiti tukomawo teopista kanatuuka neera kabadde tukaleeta ddundu ate ye mufumbo ate bagambye kalimu appetite Millicent ayina embabazi ulululu tumuleetera ate ono asobola ddala biri byennyini ebiriwa bino byennyini bye baagala bino byenjasama yasama bwenti ate yasama nze bagala ndi mulalu ayi bulalu ki baagala basirise nze ndi stubborn obeera musirise nyinze simanyi kisinziira muudu naye ng'oli mu kisenge obeera musirise ddala okakasa ate mba nyina kunyumya ki naye nze nkubulire sifa oliba ofunye mwana munno okyali mwana muto oliba ofunye mwana munno jangu nkutendeke ntandika kati okyali mwana muto ojja kwononeka okitegedde ojja kwononeka sijja kutendeka olaba oli ati kati osoose kumpa bwagazi
Mbu muno mulimu appetite. Millicent bambi. Bakulabo jazi atidde. Teekake ka Millicent. Millicent. Jazi atidde. Kiwedde. Ennange bagenda ate n'entambula. Naye n'ajja mulage jasi bw'alina otambula. Ani agenda osanyuka? Bw'otwalira kantu. Mugambe erinnya nti mwogere bamuyita Millicent ayina embabazi. Millicent ani? Millicent ayine bambazi. Katiiti kakano nkugulidde ka mukwano. Njagala okambale ng'oli mu kisenge ne darling sweet mutima gaadi nga muli mu kisenge ng'oli kumujjulira mmere mwana gwe munyenyeze kabina baba otambula girawe nti ankuyigirize. Ondaba mwana gwe oli kundaba bwana ava kugwe omanyi kutambula omusajja naggago wabadde kyoli mulema ate mulema otambuzaga magundi oba oli mulema gubeera gundi mukwano ogwo guba mukwano kai anti ogambye munene ate muntu munene nababa nga tagize kanaatuuka wano ebakaagala kajja kutuuka obuwanvu kyokka katuuka naawe katuuka jala kabikke waneeno kati nadde tekabise naye nga ki kagenda baka muleberamuko naye asobola okkenywa okafunzaamu naye lwakuba kano tebataddeeko ki musipi nga kajasi kali naye jasi okyali muleera nnyo bwaliyo naye nga nayagala weebiri naye nayagala kano nze njagala kali kewampa era konkambadde naye nga jangu alejezigende mpozi eri naye yongerako kalala jasi alimba sembere eno jasi otyaki tonkeberera wanonze ate kati no tudde amufumbiro tugende kandabe entambula jasi tayayiga na ntambula jasi tamanyi naye nze olaba otya ntuumu eno jangu jasi otyaki jangu otyamuka bakuleetera akantuko teribu sijja kasobola mwekali twagala kwongera kalala kakola no akalina alimbalima fenemwekali omulaba akambadde kamunyumidde no ojoyongereko kalala kamutwaleko kakali wanteerako obuwojjolo bannange njakwongera wekali kati nina okwongeramu kakalala oba ndeeta kala ndala buli kiseera mukyusize oteekako bwonna bubeerawo nalage anti kasize eddala obike ekiteeteeyi ayi neddala nzike mpise wansi nkabeere munda nga kalengejja nedda kuvaako kaleko okunyonyogera nga jasi wakulirawa Millicent mugamba omuleetera wakulirawa nze nno mbadde mmanyi bwe kalabye okusooka mbadde mmanyi kaawano labayo mu feesi nange nze mbadde mmanyi bwe bati bwoba oyagadde naawe naate naye kagendedde kulangiyo naye wano oba ofaanana nga mukolomojo tanga kanyoni nga munyankole eba bwambala naye kati ekirabo kyo kino ate onaagamba gwe jjajja Semanda tomufunyeemu nene gaadi wandimufuniddeyo omulondo agusaba muleetere yagukusaba luli mu meeting mbu mulondolondo guliwo ogwange n'ogamba wagumalawo naye kakunyumidde oba gwe wandika tutte
anti bagambye kaleeta obwagazi kati nze obwagazi ngenda butwalawa simanya kaleeta obuki naawe oyikakasa oyambadde akatiiti okweba akakwato kajjaamu mulondo gaadi naye akifunyeemu naye kayayana wekali naye kakyabuze kokutabulamu mukayayana ye ng'omulunga bulala jasi ono bwe simutendeke jasi akyali wansi nnyo nkyabulamu mwana muto akantu naajamaliza takawadde ye wanyiniko neddako okaagadde olaba yekozaakoza wano naye akaagala olaba anjigiriza wano akasibye jasi aliko tuli bali sisobola katwala kano kammala kubuna obuwojjolo babuyisaako wano webati omulondolondo guno tuguwani gaadi tushabo mwe gaadi mulondolondo guno tushabo mwe gaadi tusabumu tushabo mwe gaadi tusabumu gaadi weereza mulondolondo guno tukomawo tujjudde bududu nkuweereza mulondolondo guno naye ajja kumpeerezayooko kasiimo kange nkanoonyereza walano eddagala balikuweera nga towaddeyo ekikubansiko mwana gwe terikola bane kalika akatiiti kewampa kalungi nnyo weeyongere ataddemu kagundi kanika n'akagirako wendi era mbadde ndi kugira wendi jasino naye jasi nawe mulenzi wanakukwata wendi olabika otya nagize wendi jasi nga butya kati otya anti kati jjukira mba mmanyi anti gwenkwata anti Frida Sebalu ayagala nnyo omukyalo ono gy'omuweerezeyo kasukaali anti Frida ojja oweerezeyo jjajja Semanda kasukaali akwagala akunyumirwa mbugera byonna bituufu anti Frida Sebalu ali mu Amerika mutumireko anti Frida yani anti Frida Sebalu Frida Sebalu nkwagala nnyo mami ali mu Amerika jjajja Semanda ndi wano ne mama Sifa ye mwana wange yandabirira kwe kufaanana nga ndinyirirako kati yandabiridde kati naawe yongera naawe muyambe mube babiri ampeereze kasukaali ne sabbuuni bambi nkwegayiridde yenze jjajja Semanda era olaba nze nyiridde wenti ndi naye yandabiridde naawe n'olabirira jasi labayo nyambaza anti labayo obutakajjamu banjagala bwakwata anti nze nnyonyogeze zange ziva wano wezi ate wannyonyogeze ate abeera w'amaanyi era wonkutteko zibadde ate wakola enti ate mulenzi wayagalira mulenzi wakukwata wendi nowekanga ate wayagala sewasembere wano jasisembere ate oli wakabidala kandi mwana wange towuliriza ebyo naye naye wuliriza okuze ng'olooza nti nawe tosiiya totulimbalimba wano nawe osiiya myaka 4 tanaaziweza tagirabika naye lwakuba alya bulungi omanyi nze nomulaba nze nange singa ateekamu ddayi nange lwe mulidda wano nja kuteekako ddayi nange nja kuteekako ddayi ati eno obugatto bwa mmeka obugatto eryo tunda mmeka eno gumu kitundu ofuna akagendera ku bugoye bwaffe kati ngenda kugulyayo bupeeya 2 si gye 3 obugoye obugoye bwaffe tuteekeko akaki tuteekeko omusana gwokya n'ettaka bana n'ettaka lyokya yalinze yannanga ya omusiibi nfa naye nga kwata eno essimu jasi ali Kenya oba kati 3 ofuneyo bupeeya 2 neyanziza mama neyanzige zino za kaviiri
neyanziza transport neyanziza soko tumulise tata soko tumulise namwaroro lwakuba gusito bagulyachi gusitula nejala gusitula buko bansitudde mwegoma kilo za situdde jasi kati nina kilo tugulina kilo 7.3 soko kankuwekeko tulaba jasi bajja lwaki tebaweese gwe okimanyi jasi naye asitudde mubiri akatiti kekabikoze nakubaganya okundagakalazeeko kajasi naye kamulekera omukisa bannange jasi ali mu kiro 9 naye azitowa kadde bannange tokumenya jasi munagwira bizinesi ya Semanda bizinesi weeri bwe yali ennaku zino simuwuliza ate endudde ndowooza alina ebimusumbuwa oba yatereera ku mutima simuwuliza naye ndowooza ali bakubira asigaziza za testi nazitwala school fees asigaziza mitwalo egyo kubanga buli taamu asasula buli taamu asasula 5 mbuza testi 3,000 eza bibuuzo 15 kati babanjayo 3,500 ezo zo kanzireke wadde simuwuliza mpe ensawo ezo tezijja tulema 3 ne 5 sike 8 ezo tezijja gaana Semanda asoma oyo ani gadi mugambe jeje Semanda agambe lwe mulidde eno kikuba nsiko yange agireete bamuyita gadi bamuyita gadi kati mpa omutwalo kati 8 omutwalo nkuwe zino kati omutwalo gwe gukola wali ate bade manyi gwe yagala change kwata kati okitegedde nkitegedde kiwedde Semanda ali kusoma kale katukusiibule kale tukubuuzizzaako mwebale kujja kundaba bannange we mujje mwebale kundabirira bannange okulabika kuno mwe bannange jasi ali mu kweriira mulondolondo sifa mwebale kundabirira temundeka temundekulira bannange mumanyi Katonda yabaleeta wano kulabirira jeje Semanda mwasanga nga ndi kufumba esunswa nga ninga ngalubwa naye kati mundaba mutya ng'oli lukambwe naye mwebale kundabirira lukambwe bitya naye munsonyiwe okuva otaddanga munakunyiiga naye munsonyiwe byenasabya munsonyiwe katukusiibula akasana kano kagenda kubonga jasi no yeefuula akatiiti akatwalira mirisenti nange bwendabye tayambula akeesibye nnyo kali eri ke baasiima akaliwa nakanako tebannakalaba nako bajja kasiima ngenda kajja wamma mweraba bayibayi obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one nina abagerekawo mukwano Hope Shifa Nakawombe tusisinkane nate